Babi yananagidde nga awa speech, nendaba ebiwulenge wansi ne waggulu. Museveni kati tuzze wa Museveni, era nze mbadde wa People Power, era nze kati nzize wa Museveni, era nze mbadde ozi. Yabadde ayogera ku ki? Yagambye Museveni mubbi, n'alemererwa okunnyonnyola byatya. Kwegamba mwagala bajjukiza Museveni kyabyabbye bye mwagala babatuuze batandike obajjukiza buli kanaku. Omuntu wanaavaayo abalaga obubi obuli Museveni, mwagala abannyonnyola detail ku detail, mulyoke obwongo bwamwe butegeera nti no abbye. Omuntu wana abagamba nti Museveni mutemu, mwagala abannyonnyola yatemula ani, naani, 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 obwongo bwamwe bulyoke butegeere nti no omusajja mutemu. Nolaba oli nga yadduka mu nsi ye kaddaama, ali mukoza ttooyi z'abawarabu mu nsi Amini gye yasondera ssente okutandikawo. Eno UAE Amini yagisonderako ssente nga bagitandikawo Dubai, nti ffe twali ahead nga bagitandika. Naye abaana ba Amini tuli wano twoza ttooyi tusobole okubeerawo, tusobole okubeezaawo abaana baffe. Oyagala bakunyonyole Museveni abbye ki? Omuntu wakubba akawumbi n'akuwaayo omutwalo, olina kumwebaza omusinze, bannanga anyambye, anyambye, ng'akubbye kawumbi n'akuddizaayo omutwalo. Mwogere ne ku birungi Museveni byakoze, mwogere ne ku birungi Museveni byakoze. Akoze eki? Omusolo gwatwala agutwalawa? Lwaki buli kimu bakijjako omusolo muyitirivu? Lwaki n'okusente z'okolera ku kyeyo, wadduka mu nsi gy'otasobola kwebezaawo, n'ojja otobe olabirire famire, lwaki nazo bazijjako omusolo? Lwaki buli kkubo lyakulaba nti noyise wano, oyise wano, ayagala aliggale, ayagala alitapingi? Buli kyoyiya n'ogamba mpise wano, ayagala atapingewo, kuba tayagala ogaggawala. Abagagga tebafugika. Ayagala akugjeko buli kyolina, amale akuddiza obuswazi omutende. Myaka 30 plus mucelebrating obuntuntu obutaliimu. Banange, azimbye oluguudo lwe yali alinda kyoduzimba myaka 30 plus. Abantu abamu mubaddeko mu zino ensi wosobola nofuna obuzibu n'okuba ambulance nekutukako mu ddakiika 2, naawe oli wano oyasama, oyasama. Mubabi yakoze mistake. Omuntu omusiru alifa musiru, naye ate ggwe adduse mu nsi yo kadaama sekadaama, n'odduka mu nsi yo ng'ekulemeredde, n'ogenda mu nsi z'abalala ezaakulaakulana, ensi ezirina abakulembeze abalumirirwa abantu baabwe, naye n'osigala ng'oyasama mbu Museveni, Museveni, Museveni. Wabula gwe olina mazimu bwongo? Tolina mbwongo, tolina mbwongo. N'obeera mu nsi eno, omuntu waamu omuloko takwatakwatwako, tagambwako, ne babawa amayumba ga bwerere, ne babawa enguudo za mulembe, amalwaliro ga bwerere, buli kimu, they have everything. Fe abagwira, ffe abasasulira almost everything. Naye mu nsi yo osobola okuyimirira mu muyindi gwe e Uganda, osobola oyimirira mu muyindi e Uganda, gwe nanyini waayo, gwe kasasiro. Tosobola yimirira muyindi, tosobola yimirira muzungu. Newobeera wange osimbye layini nga n'omuzungu bajja kujja bamukima omuzungu, bamugambe, "Hello, why are you standing here?" Wano wa gyosobola okugenda ne bakuyisaawo, mukubanga omugwira, bannange omugenyi tumwanguyeeko. Naye ne mutambulako ne musigala nga muli basiru, nga temulina magezi, kubanga Babi yasitatalinze ng'ayogera, ayogera obubbi bwa Museveni. Museveni atubbye, Museveni atubbye buli kimu, tetuyina, tuli bwerere, n'engoye ze twambala atubbye. Ebirungi byakoze, ebirungi byakoze buswazi bwa birungi, because we pay for everything. Tuwa omusolo ku buli kimu, kakibe kibiriti, kebe jirita, kakabe kamweno, we pay for everything. Omusolo gwatujjako gwe guyino. Takwata mu nsawo ye, takwata mu nsawo ye n'agamba nkutte mu nsawo yange nenkola kino. No, ezaffe zatujjako zezirina okukola enguudo, zezirina okukola ki, zezirina okukola ki. Atujjako kawumbi n'atuddiza omutwalo. Mwagala tumwebaza ebirungi byakoze? Kikyotegeeza olina amagezi, otegeera bulungi. Baganda baffe ab'emyaka gyaffe bafudde ku mulembe gwa Museveni. Akalulu akawedde ako katta abaana. Abaana b'abantu bamba banyamenya amagumba, babasala ensingo, abakazi babakwata, bakola ki? N'otunula n'ogaba bano bantu, tuyina zi alien, tuyina ki? Omwana ne bamusanga nga yenna yenna bamumenyemenya amagumba gonna gafubutuseeyo. N'oyagala nti njogere nti Museveni mutemu, n'oyagala nnyonnyole yattaani. Oli mutegeera byanamwe, mulina amagezi. Mulina amagezi, mutegeera bulungi. Bobi Wine ne famire ye bantu ba bulijjo, bantu ba bulijjo. Bino byonna byonna bye balimu kati weekomumma bwekomumma, but they were happy people. Bantu ba bulijjo, tebaali bantu bakuwa zi speech, tebabeerangako mu magye, tebeetegekerangako kintu kino. Ekintu kimu kye balina kye basinza Museveni, mutima gwagala nsi yaabwe, because even before they joined politics, abo abantu bakola zi charities. Oyo Babi yakolanga zi charities almost everywhere. Yakola zi charities za girl child, yakyalanga ku masomero, yatwalangayo pad, yasomesanga abaana nga talina amusasula, nga batoola ku ssente zaabwe, batoolanga mu nsawo zaabwe ne bagenda ne bakola charities. Bantu ba bulijjo, they were not raised for this. Kyebasinga Museveni kiri kimu, kuba nti nno bamanyi bye tuyitamu, nti because baabiyitamu, bamanyi obwavu bwe buluma, kuba baaliko abaavu. So Bobi Wine wakola speech n'agamba, "Mwe bakyali bange, mwe baboyi," lwe lulimi lwabadde akuza ayogera, okitegeera? So bw'ayogera ekigambo kyonna kyonna tukitegeera mangu, because bali be mweteekako bannamagye, they are only trained to kill. They are not trained to explain themselves, okitegeera? They are trained to kill, that is what they know. Kyoba Muhozi agezaako okwenyiga mu bantu, agezaako okugezaako okwenyiga, naye tasobola, kuba newomwasamira asobola okuwa oluyi. Obusungu bwalina bulala nnyo. Is trained to kill. Ono muntu wa wansi, muntu wa bulijjo, muntu gwogenda okugamba nti bannange naakamala ennaku 3 siri akitegeera, kubanga naye yali amazeeko 4 nga talidde. Mutegeera oba temutegeera? So don't compare the two. Omwana wa Bobi Wine newakozesa bukozesa filter evaamu omukka, wuuna anywa enjaga. Kati bagenda kutufuga bati? Oli omutamiivu atambula nga n'amaaso gali bwe gati. Temulina kyemwogera, temulina kyemulaba, kuba mulina amazimu bwongo. He's a drunkard. Omwana wa Bobi Wine newanayogera ekintu nekiyitika. Bantu ba bulijjo, they were happy people, they were up and down, babonga, bakola ki, bakola ki. Kati balina okubeera mu bulamu obwokwekumumma, kubanga they are judged. We bagendako okuwuga, ah, laba bali mu kuwuga. We batuulako wano, ah, kati we balinnya ku nyonyi, oh, balaba balinnya nyonyi. Abaana bali mu struggle bali eno bafa, bo bali eri bali ku nyonyi, bali eno bafa. Ani abatta abaana ba struggle? Bali mu makomera bavunda, ani yabasiba? Era bazza musango kyokusiba. Lwaki temunyiigira eyabasiba? Lwaki temunyiigira abatta? Lwaki temunyiigira ababuzaawo n'abajja mu maka gaabwe? Lwaki munyiigira nnyo Bobi Wine? Mulowooza Museveni waba akutta abaana ba struggle n'abasiba oba n'abatta oba n'ababuzaawo, Bobi Wine alina kyasobola okukola? Mulowooza Bobi Wine asobola okugenda kukomera lyonna n'agamba nti no mubate, ne babata, okugjako naye omubaka ne bamuyingiza emikono gy'emisibe? There is nothing he can do, but life has to go on. Alina okugenda mu maaso. I'm sure there are many things byakola ebyo byemutamanyi, byakolera abaana ba struggle, byakolera families z'abaana abe batta. Am sure.